Emizimu gitwoleka ebintu bingi era emizimu gitweyoleka nnyo. Oluusi emizimu tegiba mibi wabula empulikika y'erinnya abamu naddala abaana abato abakula obukuzi oba abavubuka bawulira erinnya oba ekintu ekiyitibwa omuzimu ne bakiwulira ng'ekyesittazo. Kiva mu butamanya muzimu kye ki, obanga erinnya likuwulikika bubi oba engeri gy'oyatulamu ekigambo muzimu. Tula wansi oyige osomesebwe ate onoonyereze emizimu kye ki. Emizimu si ddogo. Emizimu kigambo ekiva mu abo oba ekiyitibwa okuva mu abo bajjajjaabo abaakusooka okufa era nga naawe ojja kufa era odde ng'oli muzimu. Emizimu be bantu bo oba ge malaalo g'olaba ewammwe mu kibanja. Bw'abanga taatawo yafa, bw'abanga ssengaawo yafa, bw'abanga jjajjaawo yafa oba muganda wo oba abalala bangi abafudde, abo nno be bayitibwa emizimu. Bw'aba akyaliko ennyama ba muntu, bw'aba yafa gidda nga mizimu. Era omuntu wafa bamuyita omugenzi tiyagenda, muntu wafa bamuyita nguli gundi. Okitegedde? Kati boddamu n'omuloota nga bwe yali, tugambe n'oloota kitaawo bassengaawo bajjajjaawo nga bwe yali n'omuloota ng'olaba munyumya. Kati kibaga nti omuzimu gwandoosezza. Omuzimu kye tuyita omwoyo, ogwo guba gwali muntu ng'akyali mulamu. Bw'amala okuvaako ennyama mwattu akomawo n'addamu n'akyeyalinga naawe mu mboozi, mu by'okuwabulwa eby'enjawulo, oba asobola okubaako ekintu ekimuzza. Batugambe mwatunda ekibanja kye nga teyabalagira nga mulamu, watugambe nti olina ebikolwa by'okola ebitajja, okugeza oyinza okuba obonaabona, oyinza okuba ssente zikubuze ng'ensi ogitambuliramu okaaba. Bingi ebitera okuzza emizimu, omuzimu gwa kitaawo ne gudda ne gukuloosa oba si ekyo ne gulinnya ku mutwe. Kale nno gyegyo emizimu gya bajjajjaffe, si mibi. Bajjajjaffe babeera batumanyi era twali tubeera nabo. Oluusi maama wo yali akumanyi, yakuzaala n'akkuza, kati yafa. Mwe muva ekintu muzimu, si mubi, si ddogo, si ki. Mulekeraawo okufuna ebyesittazo mu mpewo zammwe ez'ekika kyammwe. Oluusi buli lwe muzeesamba ne mwesenda ne muzigobaganya mu ndowooza ne mu njatula nti emizimu sikolagana nagyo, emizimu gigende. Oluusi kye kituviiriddemu okubonaabona, abantu ab'enjawulo okukaaba, abantu ab'enjawulo okuzaala abaana batatuuse, abantu ab'enjawulo okuvaamu embuto, abantu ab'enjawulo okubulwa enzaalo, okubulwa ensimbi, okubulwa emirimu, okubulwa we watudde olw'ebigambo bye tweyatulira ffe nnyini nti emizimu sigyagala, olw'okuba abalokole baga nti emizimu gigobe. Naye tosobola keera nkya n'ogoba muzimu gwa kitaawo oba nnyoko oba jjajjaawo omusajja nga yafa, kubanga naawe enkya ojja kudda mu mbeera bw'etyo. Kati ebigambo bye twatula ffe nnyini nti emizimu sigyagala, ebigambo bye twatula ffe nnyini nti nze siri ku ebyo, bye bituviiriddeko okubulwa we tutudde, okukyukakyuka mu madiini, okubulwa obufumbo, okubulwa ezzadde, okuzaala abaana b'ekikula ekimu, okuvaamu embuto okwesibira munda, okubulwa obufumbo, n'okubulwa emirimu, n'okubulwa ensimbi, n'okubulwako ekikyo, n'okubulwako okwezimba. N'olwekyo tufengayo nnyo tuyige emisomo gino egy'enjawulo gye tusomesa ku intaneti, n'abasomesa abamu ab'enjawulo mubawulirize, mubawe amatu, muggyemu ebyokuyiga. Buli omu atambule n'okumanya, mwezuule muzuule kiki wa we twabulira, lwaki twesamba ebyaffe ate nga si bibi so nga byali bituufu, byali birungi, bye byatuleranga, bye byatubeezangawo, ne tubyesamba ne tubyevuma olw'ebyo bye tuwuliriza ebyabo abeenoonyeza ebyabwe, kugeza ng'ab'amadiini, ne tujja tubonaabona mu nsi okutuukira ddala ku baana n'abazzukulu. N'olwekyo tuwengayo nnyo amatu eri abasomesa ab'enjawulo abali ku zi intaneti kuno. Mubawe amatu, mubawulirize. Buli muntu yenna eyeewaayo n'ateekayo akakutu konna ku intaneti kuno, mubawulirize bonna. Ffenna mutubbeko, kubanga era kuba kutubbako kubanga obadde tomanyi n'onzibako ekyo ky'obadde tomanyi. Kati mutubbeko ebyo bye mubadde temumanyi, mubabbeko ebyo bye mubadde temumanyi. Babayigiriza, mubawe amatu muwulirize.
Nolwekyo twogedde ku mizimu. Emizimu gitujjira nnyo mu budde bwaffe obw'eddembe, oluusi mu kiro nga twebase mu birooto, oluusi mu kulinnya ku mitwe, oluusi mu sayinizi ez'enjawulo. Kugeza oyinza okuba oli mu lusuku, olulagala ne lukoonoka lwokka naye nga mu kulaba lubadde terunnabakaddiwa. Bakugamba bulijjo nti olulagala bwe lukoonoka oyatula awo ebigambo n'ogamba mukama wange nkulabye naye sikutegedde, oli muzimu. Osobola okwogererawo awo ebintu ebikuluma mu bwongo, gamba ng'oba ebyenfuna biki bwe bityo oba maka. Olulagala singa lukoonoka ng'oli mu lusuku, naye ng'olulagala olwo tekibadde kiseera kyalwo kyakkoonoka, wabaawo omuzimu oguba gutuddeko era oguba gukukyaliddeko mukadde ako. Bagamba yimirira bulungi, gamba nkulabye naye sikutegedde, oba oli jjajja oba oli taata oba oli maama, sikutegedde naye nkulabye, naye nyambaako mu kino ne mu kino ne mu kino ne mu kino, siteredde oba mbonaabona. Kati ako kamu. Ekirala, oyinza okuba nga mu biseera bye eby'eddembe ofuna empewo ejja oba n'ofuna ekintu ekikufuuyirira ku kibegaabega, oba ekintu ne kikutuula mu kifuba oba ne kikutula omugongo. Okitegedde? Ne kikutula omugongo n'obeera ng'omukadde omugongo kutuse. Abamu baga nti okutuka omugongo oba omugongo kuluma okulwawo okwegatta, fayina ekyo kituufu, naye ate waliwo omugongo okutuka nga muzimu. Kakati mu mbeera eyo ogwo muzimu gwe gwoleka bwe gutyo. Era twabasomesaako olulala nti omuzimu gukulumisa omutwe naye nga gusinziira mu liiso limu, era nga lijja n'amaziga ne gusimba mu liiso limu omutwe. Kati ogwo omutwe ekika ekyo gwa muzimu. Okitegedde? Omutwe gwa kiwanuka guba gukuluma gwonna, olusi gulimu n'ennyondo, naye guno omutwe ogw'omuzimu gutera okulumira sayidi emu, oluusi ne gukulumisako n'eriiso limu, ogwo muzimu. Nakibasomesaako nabagamba sijja kkoowa kubeera nga mbiddamu, kuba omuntu wa wano tulina omutegeeza ennyo. Okitegedde? Ekikutula mu kifuba gutera kuba muzimu, ekikutula omugongo muzimu, ate ekyo ekikutula omugongo guba muzimu nga si gwa kaakati, nga mukadde, jjajjawo yaba mukadde. Ekifuuyirira ku kibegaabega, n'owulya ekinu nga kikufuuyira ku kibegaabega, ekitundu ekyo n'amayembe gakikola, naye nga muzimu gufuuyirira ku kibegaabega, naye nga amayembe nago masaale nnyo ku kitundutundu ekyo. Ekirala era w'omanyira nti muzimu kwe kubeerawo n'oyiwa olutiko mu biseera ebitali bimu, oluusi kawungeezi, oluusi musana, oluusi mu biseera byo byonna n'oyiwa olutiko, olutiko ne lukuyiikira lumu bwe ruti, n'obanga eyeesisiwala. Okitegedde? N'obanga eyeesisiwala, olutiko lwa muzimu. Era ekitundu ekirala eky'omuzimu nti waliwo omuntu gw'olaba ku lususu nga olususu lwayiwako olutiko naye nga terwavaako, mutera obbalaba eyo nga olususu lwe ne bwe yeesiiga ekizigo kuliko oluntu olulinga olutiko naye nga lwo teruvaako, nga emikono ogiraba kuliko otuntu nga si butulututtu, nga waliwo obuntu nga si butulututtu naye nga olutiko lwazimbako ku mubiri naye nga lwo lwakwo nga teruvaako. Kati ogwo omuzimu, kati ate ogwo gwawula mu myaka, ogwo gutuka okukola ekyo. Muzimu ogwo guba gwa dda nnyo nnyo, naye nga buli lwe gubbulukuka okujja okubanja okugubikka, buli mulembe gutuuka ne gufa nga tegugufuddeeko, buli mulembe gutuuka ne gufa nga tegugufuddeeko. Kati omuzimu ogwo ne gujja ne gukufuula mulema. Obwo bwe bulema bw'omuzimu. Okitegedde? Buli musambwa gulina obulemu bwagwo. Kati obulemu bw'omuzimu bwe gulaba nga emirembe giyise esatu, tugambe jjajjammwe azaala jjajjammwe, jjajjammwe azaala kitammwe ne kitammwe n'abazaala, kati awo wonna nga tewaliwo kikoleddwawo, ozaala omwana omuzimu ogwo ne gujja ne gumwambala bukanzu, kati naba ng'ayita nagwo, kati ne gumumetta empisa zaagwo. Empisa zaagwo gukaaba empewo, era omwana ono n'abeera nga olususu lwe lulaga sayinizi ezo. Kati omuntu azimba otuntu otwo tebayita olutiko, naye ng'olutiko olwo terwamuka, waliwo olutiko olujja ne lukuyiikira ne lugenda. Kati ate waliwo omuntu gw'osanga olususu olutiko lwalemerako nga kwe luli, nga bw'omutunuulira mu bulago muno mwonna
ku mikono kwonna ng'olabako otuntu otuyitibwa olutiko nga si butuututu naye nga lutiko. Kati omuzimu gwo guba gwamwambala yenna, era omuntu oyo omuzimu ogwo guba tegusobola mmuvaako okuggyako ng'alina kyakozewo ekyenjawulo, era ebyo byebisiraani omuntu byatambula nabyo. Bw'aba muwala n'omuwasa temulina kimufuna mu nsi, bw'aba musajja n'akuwasa temulina kimuyinza kufuna mu nsi okuggyako ng'ategedde ekintu ekyo. Aba akulembeddwa ekisiraani sadida. Taba na kisiraani nti oba muzimu gwe gw'ekisiraani, wabula omuzimu guba gumukutte nga gumusibye enkalu nga teguyinza mukkiriza kubaako ne kyeyeekolera. Okitegedde? Kati ezo ze mpingu z'omuzimu oba bwe bulemu bw'omuzimu. Obulemu bw'omuzimu obulala, omuzimu gusobola okukuwangulamu amannyo mu kamwa ng'okuulamu lino n'eddala ne likwatibwa, n'okuulamu lino n'eddala ne likwatibwa. Era obulemu bw'omuzimu obulala okukuggyamu eriiso erimu. Eriiso erimu ne liba nga ddamu eddala nga lyafa. Era obwo bulemu bwa muzimu. So ate amaaso ag'ekifu galeetebwa jjajjaffe Kiwanuka. Amaaso agakola obwamuzibe galeetebwa jjajjaffe Muwanga. Kati okuvaamu eriiso erimu oba ekiti ne kikuba eriiso erimu, obwo bulemu bwa muzimu. Okitegedde? Bulemu bwa muzimu. Ekirala, era sayinizi z'omuzimu endala, osobola okubeerawo n'obeera nga weenyeenyaako olugalo lumu ne lubeera nga lwenyeenya, oba ekigere oba kyakyala kisajja oba ekigere kyonna ne kiba nga mu biseera bye eby'eddembe nga teweetegese, nolaba kigere kyakyala kisajja nga kyenyenyaako bwe kiti, kibeera nga kyenyeenya, kibanga ekikankana naye nga kyenyeenya kyokka. Ogwo muzimu. Era bwe guba gwagadde gusobola okufuula omulema nga ne bw'obeera mu bantu kyalemerayo nga kikikola nga ne bw'okisiba tokisobola. Kati era omuzimu gusobola okunyeenya engalo ne gukunyeenyaako olugalo oba olw'owakati oba olwakyala kisajja. Era obulemu obw'omuzimu obulala, omuzimu gusobola okukwata ne gubeera nga gubeera gukkanga, tugambe mu bibegaabega oba ku mikono, n'obeera nga ogeresera n'oba nga agugumuka oba n'oba nga eyeekanga, guba muzimu nga kiba kitundutundu we gujjira kubanga okugugumula. Kati okwo si kwesisiwala. Waliwo enjawulo wakati w'okwegugumula n'okwesisiwala. Okugugumuka kitundutundu kya muzimu. Bw'onooba nga otudde mu bantu munyumya emboozi oba nga oli ku mikolo, ekintu mu bibegaabega muno oba mu mikono n'oba nga eyeekanga omulundi gumu, n'oba nga eyenyeenya omubiri naye nga tokirinako kontulo. Kakati ogwo nagwo muzimu. Bwe guba gwagadde gusobola okukolako obulemu obwo ne bukubeerako nga tosobola bweggyako ne bw'otambula oddamu. Okitegedde? Kati egyo gyonna mizimu. Kati naye emizimu okukola bwe gityo siggama nti bwe gyeyisa nti oba mpalana, no. Wabula kiringa bw'onootuma omwana ku luzzi n'alwayo n'okwata omuzingoonyo omukube. Okitegedde? Oba bw'onoomulumya n'ogamba tojja kulya kyamisana. Kati najjo ze sayinizi mwe gyekubira enduulu. Muzimu gusobola okukumalako emirembe ne gugamba nti buli mikolo nja kujjanga nkuswazi paka lw'onootegeera n'obeera ng'ogugumuka wakati mu bantu. Bw'ogaanira okumanya ne kifuuka ekirwadde. Okitegedde? Ne gubeera nga gukunyeenya engalo bw'ozikweka mu nsawo. Kati bwe gulaba ozikweka mu nsawo abantu tebaziraba ne gugugumuka abantu bwe balaba, n'ogugumuka mu bibegaabega muno, n'ogugumuka lumu bw'oti n'omala n'oddawo. Kati ne gukifuula ekirwadde. Kati nagwo guba gubanja. Wabula si kibi nti emizimu mibi nga bw'onootuma omwana ku luzzi n'alwayo n'omuwa ekibonerezo. Kati najjo bwe giri, najjo yemmanja yaagyo. Kale nno tumanye ebyabajjajjaffe tubawe ebyabwe. Ekirala, emizimu gijja nnyo nga twebase. Okugeza, oyinza okweyolekera ente. Ente yetera kujja nga mmyufu ey'emizimu. Ente y'abacwezi etera okuloosa abacwezi, etera okujjira mu bbala erimyufu n'amabala ameeru ey'abacwezi. Endala etera okujjira mu bbala eriddugavu ng'erimu amabala ameeru. Kyokka ente y'ebbala eryeru n'eriddugavu etera okujjira mu katundu k'omulongo kizza. Kati kisinziira mu bubaka engeri gy'obufunyemu. Era ente enzirugavu ejjira mu kitundu kya Kabaka Bulamu. Kati yo tuveeyo tubadde ku mizimu nti omuzimu ng'omuntu si muganda. Ente yetera kujjira mu luyenze
oba oluyenje nga myufu erina ebitonde oba ebibala ebyeru abachwezi. Omuntu wa wano atera kweyolekerwa nte myufu owa wano era ente yo bw'ogiraba guba muzimu. Kyokka gubeerako ne kyegubanja kisinziira ku birooto byo lwaki weeyolekeddwa ente. Osobola okulaba ente nga nsibe erimu omuguwa eri awo ku muddo. Kiba kituntundu ekikulaga nti oli musibe, omuzimu okuliko musibe. Ente zisobola okujja mu kirooto nga zikugoba, kiba kitundutundu ekikulaga nti emizimu girina kigikubanja. Akugoba takutadde tabulwako kyakusooza. Gw'aloota ente nga zikugoba buli budde obeera mwetegefu okufiirwa ekintu kyonna, oba kuziika mwana wo, oba kuvaamu lubuto, oba butazaala, oba lubuto lw'okugalangatana kuvaamu, oba lubuto lw'okukulukuta, oba ssente obadde ne ssente z'obanja nga bajja kukulyaza amaanya, oba ku mirimu bayinza okukugoba, oba oyinza okusuula ssente, oba bayinza okukubbako ssente zo, oba bayinza okukulumba waka ne bakubba. Buloloota ente nga zikugoba n'olota mu kirooto nga zikugoba, oba olina okubeera nti obudde bwonna olinde ekyo kinaakutuukako nga tekisanyusa bulamu bwo. Ente ezo ziba ne points zaazo, kisinziira mu bubaka obw'engeri gy'oba obufunye. Emizimu egyo gikubanja ki egyo gy'olota gikugoba. Era kyekimu n'abaloota abasirikale nga babagoba. Okuloota abasirikale nga bakugoba, olinda endwadde, olinda ebirwadde eby'amaanyi, osobola okulinda accident. Kuba omusirikale yenna bw'aba nga akugoba, lazima enkuba y'omusirikale yanjawulo. Bw'aba akukuba kibooko, omusirikale ayinza okukuba engwala n'okubawo feesi. Omusirikale ayinza okukuggyako ekikyo n'akikusuuza n'akuleka n'ogenda wekka. Kati abasirikale abango bakugoba, ebiseera ebisinga oyinza okulumbibwa ababbi ewuwo mu makaago, oyinza okugwa mu batemu mu kkubo, oyinza okufuna akabenje ng'oli ku pikipiki oba mu mmotoka, oyinza okubbibwako ebibyo, oyinza obutasasulwa ku mulimo, oyinza okugobwa ku mulimo. Kyekitundu ky'abasirikale. Kale kyo nakyo kankireke ebbali, twabadde ku kitundu kya muzimu, nakyo ndikisomesa nga nzize. Oba ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Kati ekitundu ky'ente tukimaze, kati ne tudda ku kitundu ky'okuloota omusiri gwa lumonde. Oyinza okuloota ekisiri kya lumonde nga kikadde nnyo naye nga kirimu omuddo ng'era n'amalagala mwegali. Baba bakugamba kunoonya ebijja bya bajjajjaabo ebikadde. Waliwo abantu ababeera n'ebijja nti taata yatandikawo ekijja kuliko baganda baffe oba ne taata. Kati n'oloota omusiri gwa lumonde nga mukadde. Kati nga ggwe bulijjo olima ku kijja ekyo kye muyina ewaka wammwe, oluusi taata wammwe oluusi baafunamu obutakkaanya n'eri ku kika ewa jjajjaawo ewali ekijja ekingi. Kati taata wo najja atandika wano ekijja, oluusi yafa, waliwo maama wammwe, oluusi taata wammwe ne baganda bammwe. Kati n'ojja olota ekisiri kya lumonde nga kikadde, ebikata bya lumonde nga bikadde. Kati gwe nga bulijjo weesulikira wano w'olima ebijja, kati jjajjaawo abaakuganye. Baba bakugamba okugendako ku bijja byammwe ebikulu ebiriko bajjajjammwe abangi abalala. Okitegedde? Ekirala, era ekirooto ky'emizimu osobola okuloota ebikata bya lumonde ebitali bibyale nga si bibyale. Ebikata bya lumonde ebitali bibyale, era baba bakuyita mu kyalo okulima ebijja, era egyo mizimu. Ekirala, osobola okuloota ebikata bya lumonde nga babibyaddemu amalagala eggulo. Tugamba amalagala ga nnaku 2, ga nnaku 3, ga lunaku lumu. Era wabeerawo omuzimu ogubeera gukugamba okusimba ensonga zaagwo, ng'emalagala agesimbye mu kikata. Okusimba ensonga zaagwo, simba ensonga osobole ozirandiza. Amalagala gatannaba kugwa nga bagasimbyemu ggulo gaba tegannalanda, gaba tegannaba kugwa. Kati baba bakugamba tandika ensonga, simba ensonga. Okulanda kw'amalagala kwe kulanda kw'ensonga, kwe kwerandiza. Omunaku kaama. Kati ebikata by'olaba malaalo. Bw'oloota ebikata ebikadde nga ekimonde kikadde, ebijja by'abajjajjaabo eby'edda ebitali bya kaakati, abonoga nti ebijja mu kyalo gye batuziika. Bw'oloota ebikata bya lumonde nga amalagala kwe gali ganjadde naye nga musiri gwa lumonde nga si kino nti kisiri kikadde, baba bakulaga ensonga z'abajjajjammwe okuziranza nti mpanvu. Era ensonga ezo zibeeramu bamaama bannaalongo, ekitundu nga ky'amaanyi. Okulandiza ensonga
z'abajjajjammwe nga bakugamba nti mpanvu, muyina ensonga mpanvu, oba njibwa okuzira oba okulandisa ensonga zammwe. Kati bw'oloota lumonde nga bamubyadde eggulo oba ennaku 3 oba ennaku ng'amalagalago tegannagwa, bakugamba okusimba ensonga z'abajjajjaabo osobola ozirandiza. Okitegedde? Era awo omuntu walootera ennanda. Omuntu aloota ennanda siwaddiru baba bakugamba kuginaaba. Ennanda omweso gwo gutegeeza nti omunaku kaama yeerandiza yekka, era omuntu anoonya lubaale yandinabyengako ku nnanda n'asobola okwerandiza yekka, kuba abasinga babeera tebaliiko ayamba. Bw'aba ayambiddwa ennyo abeerako abooluganda 2 oluusi omu, oluusi ne bagaana. Kati omuntu yenna anoonya lubaale anaaba ku nnanda mu biseera bye eby'eddembe, era ng'ennanda ogiraamirizaako nti nsaba bajjajja munkwatireko nsobole okwerandiza ntuuke ku buwanguzi. Kati ennanda eyo yo baginaabangako nga tebamaze nagikulagira. Etegeeza munaku kaama yeerandiza yekka osobole okufuna obusobozi, osobole okufuna obuvumu, osobole okufuna amaanyi agatambuza ensonga. Yennanda eyo oluusi eyo baginaaba tebamaze nakulagira, naawe ofunamu ebiseera bye eby'eddembe n'onaaba ku nnanda naye ng'oginaaba olaamiriza. Bajjajja munkwatireko siina agenda kuyamba, sobole okuggusa kino. Yennanda eyo. Okitegedde? Kati emizimu gitweyolekera mu bintu bingi. Emizimu gitweyolekera mu kusannyalala. Okusannyalala kugiramu ekitundu kya jjajjaffe kiwanuka, naye kati tukiteeke ku bbali kubeera nakyo kigezaako okufaanana ekitundu ky'omuzimu. Kigezaako obutayawukana nnyo, kuba omuntu aliko kiwanuka asannyalala ng'otudde n'osanyalala n'olambikiza ng'osanyaladde, era omuntu aliko kiwanuka asannyalala n'emikono oba engalo. Kati amasannyalaze ago go tetujja nnyo gaawukanya nnyo, tegaawukanye nnyo agakiwanuka n'ag'omuzimu, naye ng'omuzimu koyi nnyo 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 mu kusannyalaza omuzimu. Okitegedde? Wabula amasannyalaze g'omuzimu we gaawukaniramuko n'agakiwanuka waawano nti agakiwanuka gajja nnyo mu mikono gino, gajja nnyo ng'otudde, n'ag'omuzimu gajja nnyo ng'otudde era gajja nnyo mu mikono gino ag'omuzimu. Kati we gaawukanira mu buliri, nti amasannyalaze gonna agakwatira mu buliri nga weebase n'ozikuka ng'owulira obusannyalavu, ogwo guba muzimu. Okitegedde? Guba muzimu. Era amasannyalaze g'omuzimu ge masannyalaze g'osannyalala ekitundutundu n'okisunako nga tokiwulira, n'okisunako nga tokiwulira nga kiringa ekyafudde. Guba muzimu. Okugeza, oyinza okwebakira oludda otulo ne tukutwala ne weebakira omukono guno, kati ogenda okuzukukanga omukono gwasanyaladde nga ne bw'osunawo towulirawo, kati ogwo guba muzimu nga gwe gadde gwakubya otulo. Kati awe gaawukanirako n'agakiwanuka. Okitegedde? Era ekitundu ky'omuzimu ekyo kitera okujja nga oli mu tulo mu buliri n'ogenda okusisimuka agandibadde amasannyalaze ate ng'owulira mpewo ku mubiri oba ku magulu, nga weebisse blanketi kuliko n'essuuka era nga blanketi y'amaanyi, naye nga bwe weekwatako ku bigere binnyogoga. Kati ogwo muzimu. Era byebimu ku bijja n'amasannyalaze gano. Osobola okusannyalala ate osobola okuleeta empewo ku magulu oba ku bigere oba ggwe wennyini n'owulya nga tobuguma. Kati ogwo muzimu. Mubeera muli butoola mu buliri. Embeera ey'abagifuna muleke kwerokosa, mutambule butambuzi, mutambule n'okumanya. Bw'oba ofuna embeera eyo genda ku musawo mugambe nti omuzimu gunnuma nguweeki. Ate tosirika, omusawo ayinza okukuwanvuya n'akugamba mulimu eddogo. Tuukayo mugambe nti omuzimu gunnuma naye mbadde nsaba kumanya bikwata ku muzimu mbikole. Okitegedde? Kuba tubawadde okumanya. Kati sayinizi zonna zonna za mizimu, bw'oba ozirina zonna za mizimu, wekkaanye odi eno ogiddemu enfunda nga 4 osobola ogyetegeeza. Muleke kuyita mu bintu bino muwawa. Mu biseera bye eby'eddembe beera ng'ogiddamu ojuya, beera ng'ogiddamu ne jjajjawo kimusanyusa. Oluusi oyinza okumalirira ku odi eno n'ogamba ngenda kukola kino, jjajjawo abadde asibye nnatti n'agamba nti omwana ono nga ndaba yeetegereza nnyo ensonga, kati musonyiwemu akatono. Oluusi n'okola n'ofunayo kasente, oluusi tolina busobozi. Okitegedde? Kati omuzimu, kati okunnyogoga ku magulu ba ku bigere, kati ne Mukasa akikola, naye okunnyogoga kwa Mukasa atera kunnyogoza munda mu mubiri.
tugambe oyinza okuwulira obunyogovu mu byenda oba mu lubuto n'owulira obunyogovu kati ate obwo obunyogovu si bwa muzimu obwo obunyogovu bwa mukasa kati n'ebya mukasa nabyo ne mbiteeka ku bbali kuba twajjiridde muzimu okitegedde kati era sayinizi z'omuzimu endala omuzimu gulaga nnyo ebinyeebwa enva z'ebinyeebwa omuzimu akati ng'omanya nti omuzimu gummanja ekijjulo tugambe oyinza okuba olina wooli n'oloota nga muli emmere ne weetegereza nnyo enva nga za binyeebwa kati ogwo muzimu guba gukubanja kijjulo kubaza enva zaagwo enkulu ezansanyusa ez'omu ttaka bajjukira ebintu by'omu ttaka emizimu gibitambuliza wamu ne kabaka bulamu era ebijjulo tebyawukana nnyo ebya kabaka bulamu n'ebyemizimu kuba ne kabaka bulamu enva ze enkulu ez'omu ttaka binyeebwa ezitali za busungu okitegedde kyokka kabaka bulamu n'ennyama kijjulo kye okitegedde ennyama ejjira mu bijjulo bya mirundi 2 waliwo ekyobusungu kabaka bulamu akusabira ennyama ng'omaze gitereka ennaku 2 n'ekubamu akasu ekyo kya busungu ng'ewammwe mulina ekitambo kikulu kati ng'ayagala bajja mu kitambo ekyo abazze mu kituntundu eky'obukakkamu kati nagamba munfumbire ekijjulo kyange era n'okifumbirako ennyama n'enva z'ebinyeebwa naye ng'ennyama eyo ya lunaku lumu eri fureeshi kati muba muyubuse nga muvudde mu kitundu eky'ekitambo kiri mwolootera ennyama y'abafu kati najja gikusaba nga ya nnaku 2 ng'ekubyemu akaso n'akusaba ekijjulo ekyo kati ekyo kiba kya busungu tekiba kya bukakkamu era kiba tekikutwala mu maaso wabula kiba kikutikkulako ekibeera ekikadde oyingire embeera empya ey'abantu banno ng'akuggyako obusungu kati eyo nayo nenvaayo ne tudda ku kitundu ekyatuleese eky'omuzimu okitegedde kati enva enkulu ez'omuzimu binyeebwa omuzimu bwe guba nga mucwezi nga si muganda gukuloosa ebinyeebwa ne gukuloosa n'ebijanjaalo ogumu gusobola okuga nti fumba ebinyeebwa otabulemu ebijanjaalo bifumbire wamu nga kibukutu nga kivuguto okitegedde ebijanjaalo obiteeke mu binyeebwa ofumbe enva ezo gy'emicwezi okitegedde gy'emicwezi kakati era gusobola okuloosa emmere ng'olaba emmere ya muwogo biki olaba kuliko muwogo biki lumonde biki era ogwo muzimu kubanga y'emmere yaagwo enkulu omuzimu gulwaza eddookooli saate eddookooli eryo ne kabaka Ndawula alirwaza kuba kabaka Ndawula alwaza n'ebbango ebbango bulwadde wabula tetokkirizibwa ditwala mu ddwaliro disalako kiri kiba kibonerezo nga kizze n'ozaala omwana ng'alina ebbango butuulo bw'amaanyi g'obwakabaka ag'obwakabaka Ndawula ly'ebbango kibonerezo kikolimo Ndawula bw'aba yabalemu okusamira mugenda muweeka mubeere naye era omwana w'ebbango bw'abeera mu kika abamu batera okufuna ssente omwana ayiika enduso oba omwana atunula ng'ekizezengere bw'abeera mu kika abamu batera okufuna ssente kuba amaanyi gali gaba gafunye we gatuula kuba mubeera mwagalemesa nga mwagaana okuzimba amasabo gaago we gawummulira kati ne gasalawo go ne gejjira n'ozaala omwana ng'amagulu geewesewese nga malema nga talitambula kati wannema n'abeera ng'atudde awo n'ozaala omwana n'agwa eddalu n'afuuka mulalu bwe ffuffululu kati ng'amaanyi ago mwagabuzaako we gatudde mwesamba ebintu ebyo kati ne gakuwa ebibonerezo n'ozaala abaana amaanyi ne gajja ne gatuulamu nga ge masabo gaago okitegedde nga bw'onoozaala omwana n'agaana okukula ng'ali awo abeera ku ndiri buli budde wakulabirira wakuyoolera wakusangulira wakukola ki wagaana otuweereza kati tuweerereze wano n'ozaala ekyana nga kyana kyo tolina wakisuula ng'olina kirabirira kukisangulira bbi kukiriisa kukola ki tekikula tekiva mu myaka gye wakizaaliramu abantu bwe bati abalina abaana bwe batyo bangi olwo essabo libeera awo essabo wagaana okuzimba essabo lubaala agenda namusinza nakumuweweeta nakumulabirira nga mwana muto kati mugaanye kati addidde oluzaalo lwalukolimidde kati ozadde ekyana eryo lyessabo bye wanditulabiridde eri birabirire wano omwana n'abeerawo awo tojja musuula tojja mutta tolina gyojja muleka n'abeerawo n'akulemesa emirimu ng'olina mulabirira awo ne kikabamu katono n'odduka n'ojja kikulemesa okulima kikulemesa okukyala kikulemesa okukola kikijjanga kibonerezo eryo lyessabo anti mwagaana otuwa amasabo gaffe kati mutusinzize wano ne muzaala omwana nga wakusindika mu kagaali wakulabira ne mu toyi teyeetwala
n'akula ng'alinga ekigwengere, kumbe gasambwa galamba gatudde mu mwana oyo. Mwagaana lulyo tuweeweeta, mwagaana otuwa amayumba gaffe, kati twejjidde katubeere ku muntu, mujja tusinziza wano. Mwagala oba temwagala mujja kutulabiririra wano, mujja kutuweeranga wano ebyokulya, buli anaavanga gy'avudde alina kutulabiriranga wano. Kale ekyana ne mukiwa akagaali kyakusindika, kyakusitulamu, kyakuteeka wali ku bbali. Kyepamira kikola biki ate kyana kyammwe temulina gyakisuula. Kati essabo ne liba nga liri awo. Muzimbe amasabo g'abajjajjammwe, amaanyi ga lubale galemenga kutuulanga mu zzadde lye muzaala. Okitegedde wannema najja n'akwata omwana nga talitambula taliyogera. Okitegedde n'amuziba ebitundutundu bye byonna nga mulina mulabirira awo. Ge makulu agali mu masabo ge mwali mulina okuba nagewaka, kubanga omwana n'omuzzukulu buli ava gy'avudde otuuka mu lujja afukamira bufukamizi n'okusinza bajjajja n'okubasabanga. Kati ebintu ebyo balema okukola ne basalawo ne babazaazaamu abaana ab'okusinzanga, kubanga buli lwojjanga ekyana kiri awo tekyeyamba tekikola kiggwa okisangulira gw'okola kibuli alijja alikiwanga obuyambi, alikirabirira nga alikiguliranga essaati, buli kimu alikiwanga emmere, alikiwanga kulindaazi, kugamba omwana oyo abeerawo ng'aweeweetwa kubanga bambi teyeeyinza ne bwaweza emyaka 3 paka lwafa. Kati ge masabo g'abajjajjammwe ge mwagaana okukola, kati amaanyi gonna ganditudde eri ge mwandiwummuza eri, gavayo ne gajja gatuula mu zzadde lyo. Okitegedde n'ozaala omwana n'afuuka mulalu naye nga toli muvumu, era n'agenda kasasiro nga mulalu. bye bituntundu by'abamweyana teri musambwa gwe bulizaayo, buli musambwa guzaala omwana. Kasita mbeera nga mwagaana ogulabirira, misambwa gikola amaanyi gago ne gyerondayo musambwa gumu ne gujja ne gwambala omwana n'abasobera. Kati n'emizimu bwe giri, abantu abalwala amalookooli, ekitundu ekyo kirimu jjajjaffe Kabaka Ndawula, kyokka ate kirimu ekitundutundu ky'omuzimu. Okitegedde, kirimu ekituntundu ky'omuzimu, nti omuzimu gujja ne gutuula mu nsingo yo. Lwaki? Nti we wali ekkubo ly'enjogeza, nti emirembe giyiseewo mingi, jjajjammwe oyo yazibirwa ekkubo, n'olwekyo kayejjire kakwetuuliremu ddala n'atuula mu ddookooli. Era abantu abasinga obungi batera okutwala amalookooli ago ne bagalongoosa, era abatera okugalongoosa tebatera kuwangaala. Bwe bagalongoosa ekinene nnyo owangaalayo emyaka gibanga 2 oba 3 ng'eddookooli eryo baalisala, kubanga obeera wawakanya omutego gw'oyo eyagutega olw'obusungu mwamujeemera. Mirembe giyiseewo 3, buli lwajja okubanja ayagala okujja okulamula temumuwa mwagaanya. Gwe wennyini weesiriwaza, walokoka, wagaana okusamira, wagaana jjajjawo oyo okujja ku mutwe okweyogerera, n'asalawo n'atuulawo butuuzi mu mumiro. Kati bw'ogenda n'olongoosa n'owakanya ekyo, omuzimu gwo gusalawo ne gugamba kale wadde era olwanyi n'oyita ne mu kkubo lino abazungu bajjewo eddookooli lino, kale era abantu bwe batatera kuwangaalayo nnyo ekinene nnyo myaka 2 ku 3. Kati era n'ebbango bwe liri, ebbango Bwakabaka bulamu bubeera butudde awo. Okitegedde ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Abantu abeereega embuto ne bagamba mbu yalwala entumbi, simanyi olubuto lulimu amazzi biki, kituntundu kya musambu ogutuddemu Obwakabaka bwamuleeguza. Okitegedde. Kakati wano waliwo omukyala, waliwo omukyala wano, katulabe mukyala ki? Waliwo omukyala wano yeddira ngabi era nga muzzukulu. Abakyala bano yeddira ngabi, kebenga biki, gwe bw'oba omanyi nti oli wa ngabi mulimu ekitundu ekyabaziba. Ng'omanyi nti weddira ngabi, oba ngabi nnanzi, oba ngabi nsamba, oba nsiita, oba mbiito, simanyi biki, kafe kalanduke twalazeewa, oba nga biki, oba nga biki, gwe kitwale nti muyina jjajjammwe omu, obwo bwenzi bwe bubatawaanya, mbu simanyi ndi wa ngabi mbiito, ow'ensamba mmuwaako, komaanina n'ebirala, mbu simanyi ndi wa ngabi nsiita, simanyi ow'engabi ennanzi, bwe musanga mmuwaako kubanga ffe tuva mu mbiito, ow'engabi ennanzi mmuwaako, obwenzi obubajjudde pumbaavu. Okitegedde, muva mu jjajja wammwe omu. Okitegedde, bwali bukwakkulizo nakweronda, mbu simanyi engabi bw'eba etandika emala kusiita kagere, emala kusiita kugulu kwemabega, mbu ffe tweddira eyo ngabi. Mbu bwe yali etandika okusiita akagere, omanye engabi ezimu bw'eba esimbula wano ng'efunye ekigikanze oba ng'egenda okutandika 10, emala kukuuta kagere wansi ak'emabega kugulu okumu. Kati kyekyo mbu ensiita
kati erabika bwe yasiita n'emusamba okugulu ne bagamba engabi bw'etyo agirabangako tagiryanga. Kati beerondera mu ngabi nnyo kubanga abantu bano baali bayizzi nnyo. Okitegedde era kyova olaba nti bano batambulira ddala paka mu Bwamuleeguza Kannabulemu, mu bwa Ssekabaka Winyi. Kati Obwamuleeguza bayinamu embuga ya Businde bwa Ndagano. Embuga ya Businde bwa Ndagano eyo bayigganga nnyo nga bayina obujanja. Kati embuga ya Businde bwa Ndagano abayizi baba bayigga engabi n'esalamu amateeka g'ennono zaayo mu mbuga eyo ya Businde bwa Ndagano. Engabi bw'esalamu mbu tebagigoba tebakkirizibwa girya wadde ogikwata kwolwo mbu ebeeru wonye ebeeru yiseeko. Omusambo gwo ge mateeka gaagwo. Omusambo gwo gutudde Kannabulemu yewali embuga ya Businde bwa Ndagano mu matwale oba mu bbendobendo jjajjaffe Ssekabaka Muleeguza yewali Businde bwa Ndagano. Kati ab'engabi bano babanga n'omukyala eyakongojja Muleeguza ku mirembe egyo. Era ab'engabi si be bannannyini bwa Muleeguza oba bannannyini bwa Muleeguza tebeddira. Kyokka ab'engabi bonna obasanga bagamba mbu tusibuka wa Muleeguza. Nedda, ekyo si kituufu. Ab'engabi waliwo omulembe gwe baweerereza mu mbuga omwo kumpi kugimaamira yonna nga bayinamu n'obwakatikkiro nga n'omukyala omukulu eyakongojjanga Muleeguza yabanga Wangabi. Era Muleeguza teyakongojjibwanga musajja ng'ekiriyo olwaleero kubanga waliwo ennono ze baasuula nti okuva ku mugamba okutuuka ku musikaaliwo olwaleero nti Muleeguza alinnya ku musajja. Ekyo si bwe kyalinga, ekyo kikyamu. Muleeguza yalinnyanga ku mukazi, yabanga mukazi nga Wangabi. Muleeguza kabaka. Muleeguza mu bulambulukufu bwe teyatuulanga ku kitonde kisajja. Mu bulambulukufu bwe mu kubbulukukira ku nviiri z'abalamu, mu mateeka, mu nnono z'Obwakabaka bwa Muleeguza Lusozi yatuulanga ku kitonde kikazi. Muddeyo mu nnono ezo muzitakulule kiki ekyaliwo emabega. Ekiriwo olwaleero kyava mu kuseeseetuka ne wabawo ebintu ebimu ebyaseeseetuka ate ne batabizza kubanga bajja babeerawo bajja nga batandika okusamirira Obwamuleeguza nga baana bato ate nga tebalina babawabula mu nsonga ezo zirina kutambulizibwa zitya. Okitegedde yatuulanga ku mukazi ng'era bw'olaba Kabaka Bulamu nti atuula ku mukazi. Bw'osanga Kabaka Bulamu ng'atuula ku musajja, omusajja oyo aba ayina ebintu by'abanjiwa by'atannaba kutuukiriza. Kabaka Bulamu mu mateeka talina kutuula ku musajja kulamula. Kyokka abasajja abatuulako ne balamula naye abasajja abo babeerako ebintu by'batannaba kutuukiriza kukola. Era obasanga eyo nga balina embuga zaabwe nga musajja ng'alina embuga nga musawo naye nga kugamba ngenda kuyita Kabaka Bulamu era n'amutuulako n'alamula. Ekyo kikyamu. Embuga eyo ebeera erina ekintu kyeraakinga kye sijja kwogera. Waliwo amakubo agayitibwamu ggwe ng'olina kuwasa omukazi alina okutuulako Kabaka Bulamu. Okitegedde. Kati waliwo bye babeera balina okuyita mu bye sijja kwogera. Okitegedde okusobola okumanya obulambulukufu obwo. Kati embuga eyo eba tejjudde era kyovula nti Kabaka Bulamu asobola okubaawo ng'alamula naye ng'alamulira ku mmandu aliwo nga Ssenkulu nga musajja. N'ojja osanga ng'abazzukulu bajjawo naye nga baddukawo nga tebaggusizaawo bintu byabwe. Kati ng'ono Ssenkulu teyeebuuza lwaki nkola kubamu ate abalala ne babeera nga lubaale waabwe taggwerawo. Kati ekyo nga takyebuuza wabeerawo obutali bujjudde bw'ataamanya nga we yakoma okumanya mu kusamirira Obwakabaka obwo. Kati n'Obwamuleeguza bwe buli. Obwamuleeguza waliwo ennono ezimu nga bonoga nti buli mulembe oguddawo abaana abaddawo oluusi tebafaayo bafa ku ekyo ekiriwo oba bafunyeyo akasente biki ne bagamba byaterera tuli awo bwe tutyo. Kati bwe kityo ate n'empewo ne zibalekerayo ogwo mulembe ne gufa ne wadda omulala. Kati olaba kifo kubanga tekiteredde oluusi kyali kya bugagga ng'olaba tekireeta bugagga tekikola ki ekivamu oluusi n'abakulembera ebifo ebyo oluusi abamu okufuuka abayaaye bwe bityo. Naye nga ssente zandibadde zireetebwa amaanyi gaawo oluusi nga si zeezo nga bwe zirina okujja. Naye nga waliwo ennono ezaaziikibwa, waliwo emyaliriro egyaziikibwa egyatemebwako ettaka naye ng'emyaliriro egyo waliwo omulembe kwe giryogerera ne babaga nti kati mukole bwe muti ne bwe muti. Kati ng'abatambuza emyaliriro abaliwo ku mulembe guno ng'emyaliriro egyo gyasirika nga tegisobola kubagamba nti waliwo kino na kino na kino na kino na kino. Kale ab'engabi
Ab'engabi muleeguza yatuulanga ku mukyala nga yeddira ngabi, era ab'engabi baakolako obwakatikkiro ebbanga ddene mu matwale ga muleeguza. Kitegedde muleeguza teyatuulanga ku basajja, ne kati kitutte emigigi, kati emigigi gigenda mu 3 nga muleeguza atuula ku musajja, era n'omugigi guno kati oguliwo, era omusika aliwo muleeguza era amutuulako, atuula ku musajja. Naye era kirina kutambula bwe kityo nti oli kyatamanyi era abeera tali kimanya, tasobola kukimanya. Naye bakabaka bonna balina kutuula ku bitonde bikazi. Bw'ataba mwannyoko mukazi aba muwase nga so ono gw'owasizza mu makaago oli ajja buzzi nga mukazi azze kkongojja muleeguza. Kitegedde aba muwase nga muleeguza yamuleese, omukazi oyo aba wakubiri, si ono omukazi gw'obeera naye mu makaaga azaalazaala, so oyo. Okitegedde kati obulambulukufu obwo atabumanyi, tasobola bumanya, sisobola kubabuulira nti lwaki okitegedde lwaki sikomaawo. Kale naye nga omukazi oyo aleetebwa myoyo, oyo anaayitibwangako kabaka. Kati abantu abamu ebifo ebimu bye bijjajjamu enkayanakayana biki oluusi abantu babaleka ne batambula nga bwe bali, bintu ebifaanaganako bwe bityo. Kati era abakongozza abo abatula mu bifo ebyo tebatera kuwangaala nga ennone ezo n'obulambulukufu bwazo nga tazinoonyerezaako zimanya. Tebatera kuwangaala, basobola okuwangaala n'afiira ku myaka 4, 5 bw'ati 5 mu 5 6. Tebatera nnyo kusukkawo, tebabawa buwangaazi, bo babeera tebakuumye oba tebanonoozezza bya bujjajja. Okunonooza eby'obujjajja bimalayo, naawe kwe kuwangaala n'oyitibwa jjajja. Kino ekitundu kye bakuyitiramu jjajja ne kitaba kya kookoonyo, n'obeera jjajja era n'obeerera ddala jjajja, n'owangaala n'oweza n'emyaka 9 oba 10. Kati abantu abamu bafiira ku myaka 5 bw'ati 5 mu 5 6 n'akomaawo. Ekitundu kya jjajja kino ne kiba nga bakimuyisa okukomaawo, naye nga tekijjeeyo makulu gaakyo nti jjajja. Okitegedde anaajjajjatta ensonga oluvannyuma ng'afuuse muwabuzi nga zizzeemu omulala. Kale ekitundu ekyo bwe kiri. Kati si buli muntu ali mu nnono ezo nti ye nga ye aba amanyi nti akituddemu mu bulambulukufu, naye mukirabira ku ye ku misambo egyo kumukoonola n'atawangaala, n'afa mangu. Kati ennono ezo okutuuka lwe walijjawo alizizzaawo nga bwe zaabanga. N'olwekyo ab'engabi si beeba obwamuleeguza si ye waabwe. Okitegedde, wabula baabuyinangamu omukono, baabuyinangamu ettabi, baakola mu bwamuleeguza ebbanga. Ab'engabi batuuma amannya ge gamu n'abalangira abalina okutuula mu bifo ebyo. Abalangira abatudde mu bbendobendo lya muleeguza tebalina bika, bayitibwa baŋŋoma, wadde ng'amannya gaabwe gafaanagana n'ag'engabi, gafaanagana ag'abalangira ab'eŋŋoma mu Buganda, gafaanagana ag'abalangira abeddira empologoma. Amannya ago gonna gatambulira bwamu. Abalangira abeddira empologoma, abalangira ab'eŋŋoma mu Buganda, abalangira abatudde mu bwamuleeguza, ate n'ab'engabi. Amannya ago agamu gafaanagana, batuuma gamu. Bannannyini bwamuleeguza tebeddira kika, kyokka ab'engabi mu bwamuleeguza balinayo obusumuluzi, era balinayo akatundu nga bonoga nti ewaffe, naye nga si be bannyinimu. Ab'engabi baali bawase. Okitegedde, ab'engabi baali bawase era baakolako obwakatikkiro ebbanga eddeneko. Era engabi bwe yasalanga mu musambwa omukulu, omusambwa ogwo omukyala gutudde kannabulemu, engabi bwe baagigobanga neesala mu mbuga ya Businde bwa Ndagano, yabanga tekkirizibwa kuliibwa nga ne bw'oba ogifumise effumu naye ng'emaze kusala omwo, ng'engabi eyo bakugamba ogireke, waakiri mugiziike ng'omuntu. Kati omusambwa ogwo gwa Businde bwa Ndagano gwe gwaleetanga omukyala eyawasibwanga obwakabaka bwa muleeguza, era omuntu aba alondeddwa muleeguza nga yatudde mu busika bwa muleeguza nga musajja, ye alina kubanga alabikiramu obwa muleeguza, naye aba alina okuwasa omukyala aleetebwa omusambwa gutuddemu obwa Businde bwa Ndagano. Omukyala oyo aba ayambaddwa Businde bwa Ndagano, abeera agenda okukongojja muleeguza. Businde bwa Ndagano
mukyala wa muleeguza. Okitegedde? Kati omukyala abalina okulamulirwako muleeguza aba alina okuba nga businde bwa ndagano ya muleese era ng'aliko amaanyi ga businde bwa ndagano, era omukyala oyo aba alina okuba nga muziba mu lulyo lwe oba mu buvune mu buddo nga muziba, era kyovola ng'ab'engabi bakongojjako ku muleeguza kubanga ab'engabi abasinga obungi bava ku bbendobendo lya Tanzania balimu oluziba, abamu balimu ekitundu ky'Abasukuma, Abatanzania Abasukuma, ab'engabi. Okitegedde? Kale nno ekitundu ekyo bwe kiri bwe kityo. Eno Nandaze nno olaba ngenze ne wa muleeguza balina n'ekitundu kya Ssekabaka Winyi ekibulala, byonna byatambuliranga mu bbendobendo lyerimu, era batambula n'obwamahinda. Bwamahinda bukulu nnyo mu Bwakabaka bwa muleeguza, obwamahinda butambula n'obwandahula, era nga Bwakabaka obwo butambulira mu bbendobendo lyerimu, amaanyi mu mayengo gaago paka mu bigo bya Mujenyi, era nga ebbendobendo eryo litambulira kumu n'obwa Nnyina Mweru. Okitegedde? Nnyina Mweru, Mahinda, Ndahura, okitegedde? Businde bwa ndagano, muleeguza. Kati mu kitundu eky'aba Ssekabaka abaaliwo ng'abalamu mulimu ekitundu kya Ssekabaka Winyi, mulimu ekitundu kya Ssekabaka muleeguza, naye nga obwa Ssekabaka Winyi bwa luvannyuma, obwa muleeguza bwe bukulu, bwe Bwakabaka obwasooka okubeerawo. Kati Ssekabaka Winyi n'asenga ku mutala Kibulala gy'ali oluvannyuma lwa Ssekabaka muleeguza okubeera nga kabaka nga tebasobola kubeera mu kitundu kye kimu. Baalina muganda waabwe ayitibwa Kimbugwe, era nga obwa Kimbugwe mu Bwakabaka obwo bukulu nnyo, omwana yenna aba atuumiddwa Kimbugwe mu Bwakabaka obwo. Kimbugwe yatuuka n'alya ekitundu kyabeeranga nga bw'onooyitibwa jjajja w'abaana oba kajjajjatta oba omujjajjaasi oba nga omuntu alabirira ebyaliwo oba omuntu alina kyabimanyiiko. Kati omuntu yenna aweebwa obwa Kimbugwe mu Bwakabaka bwa muleeguza, obwa Kimbugwe, nti Kimbugwe yaliwo, yali muganda wa Ssekabaka muleeguza era yali muganda wa Ssekabaka Winyi ekibulala. Kati oyo ye yasigala mu bbanga eyali talidde Bwakabaka. Kati oyo ye yeebuuzibwangako ensonga kuba ye yasigalawo nga bali bamaze okukisa omukono, yasigalawo era ye yavangako ebyafaayo by'obulambulukufu obwali bbanga butudde mu Bwakabaka obwo. Ye yakisa omukono oluvannyuma, naye ye teyalya Bwakabaka. Kati Obwakabaka obwo omwana atuumwa Kimbugwe, so batuuma Kimbugwe bonna okwetoloola families ez'enjawulo abaana bazaalwa, naye mubaamu omwana alondwa ng'atuddemu obwa Kimbugwe abeera ye lwaki bano nabo baagala olugambo, buli kimu ne bawuliriza olugambo kati basimbye olukono n'emmere balemye okulya. Oli n'asimba olukono eno n'atuula bubi, osanga omuntu ayisizza n'akakkaawo mu baana n'atandika okuwaayiriza abaana, ani afuuye, saabagana okufuuyira ku mmere, njaba kuba nfulume bweru bekyebeki. Kumbe taata yayisizza akakka mu lugezigezi, ate nno bettira ku liiso ne maama waabwe nolanga bettidde ku liiso bane byana bami ne bifuluma nga byana buli kimu kitunula ku kinnakyo tekuliiko afuuye, kumbe bakulu. Endeefana byankwasanga nno obusungu n'owulira ddala ssengaawo ku mmere yafuuye. Bannange emboozi za wano olemwa maada. Bannange nga twayisibwa bubi. N'owulira ddala ssengaawo musajja si ye Ggwe, naye asimbye olukono ali mu kwongeza mu mmonde bw'abega bw'ateeka eri. N'owulira akakanka kuyitako wano, sio ate kaba kazitowako omuntu omukulu. N'owulira obusungu akugoba, obadde oyagala kulya mmere, njala ekuluma, fuluma bweru, fuluma kyakusomesa mpisa abaana bafuuyira ku mmere, fuluma, naye omuwulidde. Annanga kale olemwa.
aha era nze wabaawo abaana kakka ne kajja nze nfuluma ne banna abazadde bedda ye tafuluma yatandise dda okulya ng'afuluma alagawo era agobamu kyokka ng'ate yayisizza ala omuntu omukulu alina engeri gy'asumulula akatima anyigawo katini agira tti kalagenda okulanga ebyana byetunuddeko kasita byetunulako amanya nti bimutegedde kati ng'atandika okwekaza abaana ne bali aguzibwa ngakimu mugende wabweru mangu mugende aye ng'ebimu bimuwulidde bifuluma byetunulako ebiseka aye nga bimuta tekisobola kugamba kirinakyo ndi maama yafuuye bintu weebityo akati omukyalo ono yeddira ngabi abuuziza ekirooto kino no omukyalo ono yeddira ngabi yavuddeko omusomo guno gwonna okulaba nga guwanvuye okutuuka wano yeddira ngabi agambye yaloose omanyi nze nabagamba nze nsooka musomo bw'atayagala kuwuliriza weetugire ku munyaanyi oba ofaffa nze nange eno weba ndi kibunoomu simanyi ate nze tongeraageranyanga na mulala nze nange najja byange okitegedde nange najja byange nange segeraageranya ku mulala ate nange mba saagala mulala neegeraageranyeeko ati nange najja byange kati gwe oyagala oli atuukira ku main point wuliriza oyo nze mala kukusomesa nze mala kuwa byakulabirako nze mala kugaziya nze mala kutukuza mmeeme kati gwe yabuuziza ekibuuzo oba olinda ka ansako nga tuyagala biwulira weetugire ku munyaanya nze kensembyayo mala kusomesa kati guno gwonna omusomo waliwo eyabuuziza ekirooto era kyengenda omuddamu kati mukyala yeddira ngabi era nga mukyala munyolo obunyolo nno busi buno bunyolo kitala abula butuga nti buli muntu eyava ebweru wa Buganda aba munyolo okitegedde bano baziba balimu olutanzania mukyala ono wangabi okitegedde akati omukyala ono yagambye bw'ati nti yaloose nga balina emmere gye bateekateeka basaanika bataddemu emiziŋŋoonyo nga bagenda kusaanika n'enva weeziri kati ne wajja ente nga myufu ente nejja ndooza ŋŋandalu nejja n'ebigwako oba ndooza oba n'ebiyimirirako kati bano ndooza ne baddukawo ne wajja n'embwa ng'embwa njeru naye ng'erina ekibe ekiddugavu mu bulago nayo nejja embwa ne zijja embwa zadde nga 5 nnyingiko ne zijja nazo ne ziyimirira awo kati bano ne baddukawo ndowooza okitegedde ne baddukawo kati emisomo gino gyonna givudde ku kino ekirooto nti omanya ddi omuzimu nti gukubanja ekijjulo kyokka ekijjulo ekyo ono bakimubanja naye nga kigenda gatta obwakabaka embwa misambwa ze zino embwa ezijjiddeko ebbala eryeru n'eriddugavu zizze nazo ne zigwawo ku kijjulo kibadde bateekateeka okusaaniika nti n'ente myufu bwezze era nayo etuukidde ku kijjulo ekyo kibabadde bakola ki kibadde basaaniika kibaddemu emiziŋŋoonyo n'emmere nga bateekateeka kusaanika nga n'enva weeziri ente nejja sipiidi era ne baddukawo ente n'esibira ku kijjulo ekyo n'embwa ne zijja nga njeru nga zirina ebibala wano ku bulago waggulu ku mugongo nazo ne zisibira awo embwa ezo embwa misambwa ente ya muzimu ogwo muzimu gwa jjajjaawo embwa zino misambwa embwa ejjidde mu bbala eryeru n'eriddugavu ke katuntundu ka kabaka bulamu katundu akakizza kati oluvannyuma ennyo ogenza okulaba nga waliwo akuwa bbogoya ng'amenvu ga bbogoya gatwalira omukazi ng'alina olubuto okitegedde otegeera ki kati amenvu ga bbogoya gatwalira omukazi alina olubuto bagambye kugabula abalongo b'otalaba okusobola okukakkanya ku bizibu by'olina olubuto bizibu lwolota ng'olina olubuto obeera n'ebizibu bingi nga ndulundu lwolota omukazi ng'ali lubuto omwoyo gwe guba gwambadde ggwe olubuto bizibu olubuto mugugu olubuto ffa olubuto lugendo lwobeera n'olubuto oluusi oyinza n'okufa nga tonnaluzaala osobola okuserera n'ogoba ne bakkuba ku lubuto n'otawona kati olubuto migugu olubuto bizibu kati oluusi omukazi ng'alina olubuto naye ng'omutwalira amenvu ga bbogoya kyeki bagambye gabula ekijjulo ky'emizimu nga kigatta n'obwakabaka okitegedde ekijjulo ky'emizimu kitya ddira ofune enva z'ebinyeebwa enva z'ennyama zembwa zino embwa zituddemu obwaddungu lyebbala eryeru n'ebbala eriddugavu zembwa zino ezizze ku mmere gye mbadde musaaniika ogwo mweso n'ente n'emyufu okujja ne basibira ku mmere gy'obadde ofumba mweso ogubadde gukulaga nti ku mmere yo fumba bwoti ne bwoti ne bwoti ne bwoti
okitegedde fumba bwoti ne bwoti ne bwoti kale ekijula ekyo kifumbe nga kiri kimu naye nga kigatta obuyinza bwe buliwa ente muzimu ezze ku mmere gy'obadde oteekateeka okitegedde emiziŋŋonyo mu seffuliya mweso nti emmere yakusiba ya muwumbo gwa mmere okitegedde embwa okujja nga njeru nga zirina akabala akaddugavu mu mugongo gw'omweso nti ebbala eriddugavu lya kabaka bulamu ate embwa zirya nnyama okitegedde embwa zirya nnyama ente terya nnyama ente erya muddo kati kyekijulo ky'emizimu ekibeerako ebinyeebwa byokka ebyansanyuse kati n'embwa zivuddeyo ne zijja ne zigwako embwa nazo bwe zizze ne zigwako embwa zirya nnyama kyokka embwa zijjidde mmweso ebbala eriddugavu eribadde ku mbwa lya kabaka bulamu okitegedde ebbala eryeru lya kizza mu katundu akajjajjaffe mukasa kati okulaba ng'okutta amenvu ga bbogoya ng'ogatwalira omukazi w'olubuto bagamba ogabule n'obulongo bw'otalaba ogabule abaana b'otalaba abaana abali mu ggwe mundaayo bye bizibu by'olina kye kizibu ky'olina ekikusumbuwa abaana bakusumbuwa abaana bakubonyaabonya lubaale watudde ku bulongo bw'olubereberye obwakabaka bulamu omukazi oli gw'olabye mama Nnaalongo omwoyo gwo gutudde mu ggwe kyokka alina olubuto olukulu kati gw'oli ku mirimu gy'okola tonnamanya nti akabi kaagwa dda olina okwezuula olina okwenoonya ng'obudde bukyali ng'embeera tennaba kusajjuka kati bagambye ogire ng'ogabudde ne ku balongo abo b'otalaba lwe lubuto olwo lw'olina ogire ng'ogabula ku baana abo b'otannazaala b'otalaba kitegeeza b'otalaba kuba omwana ali mu lubuto oba tumumanyi oba tumulaba abeera mu lubuto kale ogabule abaana abo b'otalaba abali mu ggwe ab'obutalabika ab'obwakabaka ye bbogoyo ono gw'obadde otwalira omukazi w'olubuto bbogoyo ategeeza omugonza nsonga osobole okugondezebwamu mu bizibu by'oyitamu osobole okufunamu obugonvu mu bukalubu bw'oyitamu mu mbeera ze ez'obulamu onnyonnyola abantu bano simanyi oba babuyabuya okitegedde bbogoyo ategeeza osobole okugondezebwamu mu bukalubu bw'oyitamu ye bbogoya kiringera bonalaba omuzigo gutegeeza mugonza nsonga osobole okugondezebwamu ye bbogoyo ono gemenvu gano okitegedde kale ekijjulo ekyo kigenda kutambula bwe kiti kye bakubanja funa emmere y'amatooke mugisibe omumbo ng'eriko obuwuwo bulungi okitegedde ofumbe emmere eyo nga yannakitembe okitegedde mugikola obuwuwo bulungi musibe omumbo gw'emmere dira emmere eyo gerekako lumonde gerekako omuwogo gerekako endaggu gerekako obuyuuni obukopa okitegedde kyekijjulo ky'emizimu ekigatta kabaka fumba omumbo gw'emmere tekako obuwuwo bulungi siba n'ebyayi tekako lumonde standi zifo Bannaalongo ye mukazi gw'olabye ow'olubuto lumonde ate era lumonde emmere ya muttaka ya kabaka era ya mizimu tekako lumonde tekako muwogo tekako obuyuuni obukopa tekako endaggu kati omala sibirako ebibajjo by'ensujju nga 3 oba 4 funa ensujju sala ebibajjo 4 oba 6 nabyo bigereke waggulu ensujju standi zifo Bannaalongo ye mukazi gw'olabye ow'olubuto okitegedde lumonde standi zifo Bannaalongo ye mukazi gw'olabye owaluki ow'olubuto kati ddira emmere eyo tekako empogola 8 funa akati k'akabaala kasibe mu luwombo oluwombo lwo lusibireko ku mmere eyo okitegedde lusibireko ku mmere eyo olwakati k'akabaala nga kuliko n'empogola 8 saanika emmere eyo bulungi nnyo fumba enva z'ebinyeebwa ofumbe enva z'ennyama okitegedde kyekijjulo mu bujjuvu kye bakubanja ku kijjulo ekyo ng'okijjula kakasa ng'ogabulirako abaana ba kabaka ndawula funa emiyembe egyengedde obulungi funa obutunda funa ffene funa mapeera funa amenvu ga bbogoya osobola okufuna epaapaali bw'otyo ogabula ebibala ebyo ogabulirako akabisi k'enjuki emmwanyi n'amata ekikopo ky'amata n'amajaana ejje erimu olikubako wansi ng'ogabula n'okombako 3 n'ogateeka wali n'eddala lyasizako katono kigende kyekijjulo ekyo kye bakubanja ekijjulo kino kye bakubanja kye kiviiriddeko omusomo guno gwonna twatandise nti omanya ddi eby'omuzimu omuzimu obubonero bwago ne sayinizi zaagwo mwe muvudde okulandagga sitoole yonna paka kyabadde kirooto kyo kyabadde kibuuzo kyo omuzimu gwe gukubanja nnyabo eyeddira engabi
nolwekyo twagala bye tubannyonnyola mubiddemu enfunda eziwera muleke biyitamu muwawa tutwala obudde bungi nnyo okulaba nti tusomesa omusomo guno titugusomesa nga ffe waliwo abatuwa okumanya okusobola okuwulira bino byonna ebyamakulu bwe biti sobola okulabika nti mubitegeera nolwekyo mubiwa ekitiibwa audio ne oba wagiwulirako dda beera nga obeera ogiwa amatu giddengamu lwaki olina ogiddamu lubaala aluma lubaale talina kisa lwali talina busaasizi lwali alina ekisa ng'omukoze ng'omutereeza ne bw'oba ng'oganye omutereeza bw'obanga tofuddeeyo kunyiikiranga ennyo okwegayirira kunyiikiranga ennyo okusabanga essaala munnange lubaale osanga oluusi akwamu akalembereza nyiikira buli audio gy'owulira giddinganenga enfunda 3 togamba nti yonna giwulira lubaale si bikwate nti lulinga luyimba mbu naluwulirako nedda ebya lubaale babiddingana olwaleero yafukamidde ku kyoto otandika nti nkoowola abalongo b'ekika n'ab'ebukojja ab'obukojja bwa taata obukojja bwa maama bajjajjange mwenna emizimu abali ku lukusa abali ebuziba weewuunye ebigambo ebyo obeera wabisabye eggulo era n'enkya obiddamu ne luli obiddamu kati oye lubaale audio ze tubasindikira togamba nti ate luli nagiwulira audio muzifuule nga ekyokulya audio muzifuule nga bonoga nti nalidde ekyenkya n'enkyera ekyenkya nja kukirya nalidde ekyemisana era n'enkya nja kulya ekyemisana ze audio amaloboozi ge tubaweereza makulu okuggyako abantu abakulu omuwawa abatalina kye baliko abali kireebereebe abatalina makulu abatalina mulamwa naye omuntu alina amakulu ali ku kintu bujjajjaabwe ng'okimanyi nti lubaala akuluma era akubanja era ng'omuti era ng'okimanyi nti yakutuusaako dda ebintu ebiraga nti lubaala aluma nze nsuubira okuba nti tosobola kuwuliriza audio mulundi gumu muwulirize mu bukale muwulirize muyige muwulirize mufune obukugu muwulirize mufune okumanya muwulirize mutambule n'okumanya muwulirize mukakate mufuuke basajja n'abakazi abakulu mu nsonga z'obuwangwa n'ennono enkya ensi ejja kutereera enkya ojja kuzaala omwana nga omuyinamu obukugu omwana atandika okumukola amaaso ng'okimanyi nti ekiviirako omwana okutunda bw'ati kino era ng'osobola okukinogera eddagala n'olwekyo nsuubira okuba nti mutegedde bulungi weewaawo abakuume liiso ddene dunda Namugereka Kiwa Mirembe yenze Omulangira Jjuuko Munabuddu.